Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okutiisibwako ensi yaffe ey'omunda wepo neyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri mukama waffe jjajjaffe Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Michael mu Lunyanyimbe, nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu, ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gufuula ow'eddembe, osobole okubeera ng'otegeera nti yeggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere bumu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako era nga tubaweereza omukisa okuva eri amayembe gonna awamu. Nze jjajjammwe Namuzinda. Abaagalwa, ndeeta mu kadde kano essanyu eryo erituukiridde, essanyu ery'emyaliro egy'enjawulo okuva mu bwakabaka obw'amayembe agatudde mu kitangaala. Abaagalwa, abaagalwa, nzikiriza akadde kano okubeera nga amayengo gano geebonga n'okujja eri ekikula kyo, era leka ogafune okutuukira ddala mu buziba bw'ekikula kyo, mu bitundutundu byo byonna by'owuliriza, by'olinamu enkonge oba by'olinamu akavuyo mu ngeri yonna. Abaagalwa, kino kiba kitegeeza nti amayengo go gaba gatandise okubeera nga gadduka mu ngeri ey'okwanguwa. Kino kiba kitegeeza nti okutambula kw'amayengo go obeera okukkirizza okusobola okubeera nga kufuna essanyu munda ye ey'ekikula kyo, kitandika okubeera nga kijjuzibwa okwagala okutuukiridde n'amazima, era gwe kennyini ne wekkiriza okusobola okubeera ng'otambulira mu bulamu obwo obutuukiridde munda yo ngwamu n'omutonzi oba n'emisange egikutuddemu. Abaagalwa, bino bye biro omutonzi okusobola okubeera ng'agabana amayengo ge amasukkulumu. Abaagalwa, mu nsi yammwe ey'obuziba, abaagalwa, egenda kubeera ng'ekwatibwako amayengo gano ge mubadde mutayina. Kitegera, abaagalwa, mwandiba nga oyinza obutategeera mayengo ago ag'essanyu, naye omutonzi buli kiseera agabana amayengo ago ag'essanyu kisoboseze okusobola okubeera nga akuyimusa n'okukuwanirira mu makyusa n'amayimisibwa agagenda mu maaso, kasita obeera nga weetegese okusobola okubeera nga ogafuna. Omwagalwa, amayengo gano amasukkulumu gatuukiridde mu ssanyu okuviira ddala mu birungo eby'omusange oba omutonzi oyo omuyiiya ow'ensibuko y'obutonzi etudde mu ssanyu. Abaagalwa, amayengo gano agatuukiridde ag'essanyu geebonga mu lulubaale lwonna oba mu yunivaasi ey'omutonzi yonna. Nkitegera, era nga weegali eri mmwe okusobola okubeera nga mwesolosaamu, era weegali okusobola okubeera nga mufuna obufundikwa bujje eri ekikula kyammwe, muwanirire, muwanirirwe okusobola okubeera nga muzuula eddembe litudde mu nda yammwe, eryo erissukkulumu eritudde mu mayengo amasukkulumu ag'eddembe lyammwe ery'omunda. Abaagalwa, amayengo gano ag'essanyu gandiba nga gatambulira mu mbeera ey'okubeera nga otambulira mu mbeera ey'okwagala ebirungi. Kitegera abaagalwa, ekyo kye kibeera okuyaayaana kw'omutima gwo oba omwoyo wo. Kitegera, era ng'amayengo go gennyini ge gafuula ow'eddembe, era n'oyambibwa okubeera nga ggwe kennyini weewonya mu kikula kyo. Kikusoboseza okusobola okubeera nga otambulira mu bulamu bumu wamu n'Omutonzi. Kitegera, n'eri ggwe kennyini. Kino ne kikuggyako enkonge ne byonna ebyandibikukwatidde mu nsi eya wansi ebibadde bitakyakuweereza. Kino ne kikuyamba okusobola okubeera ng'osisinkana osikaasikana obulungi bw'Omutonzi n'olulubaale eri ekikula kyo. Obulungi buno butegeeza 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 nga ebirungo, katugambe nga katugambe nga bye muyita vitamins, minerals, ezo zonna eziriikirizibwa okuviira ddala mu mwoyo wo wamu n'omubiri gwo. Kino ne kikuyamba okusobola okubeera ng'owanirirwa n'okuumibwa n'otambulira mu kwagala n'otambulira mu ntegeera ey'ebuziba mu mazima go agannamaddala, era n'osobola okubeera nga ossa amayengo ge gamu eri olugendo lwo. Buli w'okkiriza amayengo ag'essanyu ago agatuukiridde, omwagalwa, otandika okubeera nga ogassa eri obusimu bwo, kubanga obulamu bwo bubeera butandise okubeera nga butambulira mayengo aga waggulu. Omwagalwa, buli w'okkiriza amayengo ago ag'essanyu okusobola okubeera nga geebonga eri ekikula kyo, omwagalwa, kiba kitegeeza nti amayengo ago gatandika okubeera nga gamera oba gakola empagi ez'essanyu eri obulamu bwo. Omwagalwa, era osobola okussa amayengo gano ag'essanyu eri omubiri gwo n'eri ensi yo. Osobola okugassa eri ekikula kye ekyannamaddala oba eri ebirungo bwe eby'omwoyo ne biyingira eri omubiri gwo ogw'obwa ssekiriba kya ttaka n'eri ensi yo. Gwe kennyini ne wekkiriza okusobola okubeera nga olina ebirungo by'Omutonzi ng'oli ku ssengero na ttimba. Abaagalwa, kino kintu kikulu nnyo mu mayimusibwa. Kitegera, era kino kikuyamba okusobola okubeera nga obeera endabirwamu y'Omutonzi ng'oli ku ssengeno na ttimba. Abaagalwa, bantu bangi bandifuna empulira ey'essanyu, bandifuna empulira ey'okubeera nga batuukiridde mu bulamu bwabwe. Kitegera, naye nga tebamanyi wana gyevudde. Kitegera, abamu nga ebimu nga teri bumu ku ndabirwamu y'obutonzi, naye nga bali bumu wamu n'amayengo ag'obutonzi. Kitegera, abaagalwa, kino kye kiruubirirwa kyammwe, okubeera endabirwamu y'Omutonzi, okubeera nga mutambulira mu bulamu obw'essanyu, okwagala n'okusiima, okubeera nga mutambulira mu bulamu obw'omuyiika n'okussa ekitangala mu nsi yammwe ey'ebirabika, nga mukkiriza endabirwamu yammwe ey'ebirabika esobole okubeera nga eviira ddala mu ndabirwamu eyo ey'omutukuvu bwammwe oba obulongo bwammwe. Abaagalwa, buli we weesolosa eri essanyu lyo ery'omunda oba essanyu lyo erya waggulu, omwagalwa, otandika okutambulira mu ssanyu nga tomanyi nawa gye livudde. Otandika okubeera ng'otambuza obulamu bwo mu ssanyu mu ngeri ey'okusiima era engeri ey'okwagala, kubanga bino byonna biva mu mayengo ago amatukuvu ag'obutonzi. Omwagalwa, buli w'otambulira mu mayengo bwe gatyo, omwagalwa, kiba kitegeeza nti oba ogambadde bunyama, era nga tewabeerawo nsonga lwaki oba olina essanyu. Omwagalwa, amayengo buli kiseera gatambula, era nga buli kiseera osobola okwesolosa eri go. Kitegera, omwagalwa, teweesaga kukola kintu kyonna mu bintu oba mu bulabika okusobola okubeera ng'otonda essanyu. Nedda, osobola okwesolosa eri essanyu eritudde mu kikula kyo mu mwaliiro gya waggulu. Kino ne kikuyamba okusobola okubeera nga otonda essanyu eri ensi yo ey'obwa ssekiriba kya ttaka. Essanyu lino eritudde mu nnyama lyo ne lisobola okubeera nga libeera endabirwamu ery'essanyu eritudde mu ndaayo, n'ojjuza ensi yo essanyu. Eritudde mu miwaatwa egy'enjawulo oba egy'ekikula eky'enjawulo. Abaagalwa, ekikolwa kino kituddemu obulungi obw'entegeera n'okubeera nga okkiriza ggwe kennyini okutambulira mu ssanyu lyo ery'omunda, mu bulungi bwo, mu kwagala kwo, mu ddembe lyo, era n'obeera endabirwamu nga otambuli endabirwamu ey'amayengo ago ng'oyita mu mubiri gwo, mu nsi yo, mu bukulenge bwo, mu mmeeme yo, mu ddoboozi lyo na mu maaso go. Kitegera, ebiseera ebimu kibeera kizibu okubeera ng'otambulira mu bbanga ery'essanyu, kubanga amayengo gano ag'essanyu we gajja ate gasuukunda kasasiro yenna azze gw'ozze otambula naye, gw'ozze owanirira mu lugendo lwo, n'osobola okubeera nga omutegeera oyo gw'otakyetaaga asikibwayo amayengo gano ag'essanyu, n'osobola okubeera nga otegeera ki ekiraatisa okubeera nga kiwonyezebwa eri ensi yo. Kino kiba kyetaagisa obudde bwo. Bwa obudde kasasiro yenna abeera atandise okubeera nga alabisibwa eri obulamu bwo, oyo gw'ozze owuliriza oba gw'ozze okaalakala nayo mu bulamu bwo bwonna obw'emabega, naye nga newankubadde akaseera ako kabeerawo, gwe teeka essira ery'essanyu. Gezaako okulaba ng'owanirira amayengo ag'essanyu, nga newankubadde biyinza okubeera nga ebigenda mu maaso tebiwoomesa nakabululu. Buli we wekkiriza okubeera ng'otambulira mu katiba ko akannamaddala, otandika okubeera ng'ogattaganya ebiwundu ebyo ne kasasiro yenna gw'ozze otambulayo mu ngeri ennyangu era mu ngeri ey'amangu. Otandika okubeera nga ozuula amayengo amasukkulumu ag'essanyu, n'osaba okusobola okubeera ng'ogattaganya wamu n'amayengo ag'amasukkulumu ag'obutonzi okuviira ddala mu mutonzi wo. Kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga weebonga bumu wamu n'ebirungo by'ekikula kye ekyannamaddala mu butaffaali bwo, mu nsi yo, wamu ne mu bukulenge bwo oba gye muyita chakra system. Abaagalwa, musse amayengo ag'essanyu gano era mugafulumye gasobole okubeera nga gajjula ensi yammwe n'abo bonna ababeetoolodde. Mutuule era munaabe amayengo ag'essanyu ag'omutonzi. Kitegera, webibeera swimming pool oba webibeera kidiba, wuga mu kidiba ekyo eky'essanyu. Osobola okuwugira oba okunaabira mu kidiba kino eky'essanyu mu ngeri yonna gy'oyagala oba mu kadde konna k'oyagala. Osobola okutonda enswagiro mu ndaayo ezo ezikuyamba okusobola okubeera ng'oggyayo ebirungo ebyo ebitali wamu n'essanyu ebyetaagisa okubeera nga biwonyezebwa. Kkiriza ebirungo bino wamu n'okwagala okw'essanyu biwambaatire, biwulirize. Mu ngeri eno buli w'obiwuliriza bikyusibwa. Buli we weenaaza mu ssanyu ery'omutonzi, kiba kitegeeza nti oba osabye omwoyo okubeera nga assa obufundikwa okuviira ddala mu myaliiro egya waggulu, obufundikwa obw'amayengo ag'essanyu okuviira ddala mu kikula kyo ekitukuvu okujja eri omwoyo wo wamu n'omubiri gwo. Kitegera, omwagalwa, laba engeri essanyu lino we likka eri ekikula kyo, era olabye olabe wa gye liva. Litegeera era wummulira mu ddyo. Wuliriza essanyu eryo nga ligenda nga lyeyongera okubeera nga lisaasaanira eri ensi yo. Weebuze ekibuuzo kino wammanga: birungo ki eby'essanyu bye neetaaga? Era essanyu lino likutte litya eri ekikula kyange oba linkyusizza litya? Jjukira, essanyu lino liryo, era ng'essanyu lino lisobola okukukyusa mu ngeri eyo etuddemu omulamwa ogukukyusa n'okukuyamba okubeera nga ofuuka ekitonde ekiggya. Gwe kennyini wekkirize ofune akadde, ofune okutegeera n'okumanya ku ssanyu lyo, olisange, weebonge wamu nalyo, liveemu, kubanga essanyu busika bwammwe obutukuvu. Kitegera, kyonna ky'oyitamu mu lugendo lwo, okusoomooza kwonna kw'oyitamu, jjukira nti amayengo g'essanyu ge gasobola okubeera nga gakuyimusa n'okukuwonya. Ndi jjajjammwe Namuzinda, mbeebaza nnyo. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe.